mystical Zionism. Wakati wanasatu mwe tano, uvu cha anonyachi. Wandi gambi bugambi ndia, naange kankole cha agundi, cha nyarere. Ni hato linda pate kukole cha agundi, cha azume kuswaze. Ube kukole cha agundi, cha Zimbabwe. Ni hati nudamune weuza, ni hati pate ya wane, sabula kuchikola. Pate ya wano, ni Linga Limited Company, sabula kuchikola. Okule kulira kwa Zuma kulaze amakulu agabera mu nkola y'ebibiina by'obufuzi nti kibiina ekirondeddwa nga ANC ne kibeera mu buyinza omukulembeze waakyo abeera mukozi waakyo bwe kigamba nti takyali alina kuvaako so si kutandika kutiisatiisa bammemba baakyo kutiisatiisa bakulembeze baakyo n'alemera mu ntebe nga bwe kiri mu mawanga amalala ku lukalu lwa Afrika n'okusinga ennyo wano mu Uganda. Aba South Africa twongera obakongulajulatinga ate era n'okwongera okugamba ensi endala zonna zonna nti abantu babagambye babakozeeki babagambye ne ba sita ntebe baserwajja okwota ntwajja najjanga z'okubayamba naye neafuukira ddala very dangerous both you people ne ekonomi yamwe n'ensi yamwe. Africa singa eneegenderaawo bajja kulekeraawo okutuvuma okubeera shithole nations. Nti abantu baba basazeewo nti genda olina okugenda kugamba ekyo kyekijja okusobola okutwala Africa mu maaso. Ti Africa tukulaakulanye mu nsonga z'obukulembeze nti bwe kiba kyetaagisa obukulembeze buyinza okukyuka nga tewali mpizi kuba tezikuiddwa tewali kuyomba tewali ki wabula kuteesa na kutegeragana. Ekyokubiri ye President Zuma oba former President Zuma gamazima gaye aze yeesetinga okugobebwa azaakola emivuyo mingi nnyo gayi wange. Nga bwe nkiraba abadde talina alternative ndala yonna ng'ayina kuresigninga kubanga buli wamu era ne bwe tubadde tugoberera ng'olaba ne mu palamenti tebakyamuwa kitiibwa nga buli ayagala avuma kati aresigninza ataasinga kubanga ne pate ye yamweganye.